mwagala nnyo kubanga mugoberera nze salina sifu ndire mutima hatune ediga wikilivu sali okubanga tempo zitukwasaganya ensonga zino Robert Center mchagulanyi kati atuuse kubitundu asatu mbitanu kubululu obwakubwa ginakso mwezi 14 omwaka guno mukulonda kuba president Museveni kwe yawangula okusinziira ku Simon Byabakama bazemu kubanga tempo zi bakunganya byonna ebyava mukulonda bagenzo kwekanya nga ebitundu obululu bwa Robert Chagulanyi bweyongeddeko natuuka ku bitundu asatu mbitanu Bannayuganda bangi beebuuza ate kakati bino bijja bitya luli baalangirirwa okulangirira okutongole omusajja ali mbitundu asatu mbina n'obutundutundu kati ate atuuka atya ku bitundu asatu mbitaano kakati amubalowoozezza nti wano waliwo okubba obululu ensonga lwaki bazzemu okubanga bakola okulangirira kuno ng'ate nako okutongole Pulezidenti Kaguta Museveni yasigaddeyo ku bitundu bye 58 era bw'atyo n'asigala nga ye yawangula obukulembeze mukulonda okwo okwaggwa okwa 2021 n'abalala ne basigalayo ku bitundu bye bilwafuna naye nga Ssentamu Kyagulanyi bw'atyo yeyongeddemu obululu obadde butaabalibwa bubadde buwerera ddala 514,357 okuva mu polling stations 83 okwetoola Uganda Amahadi Soko nyonyolo omuntu atategedde ekintu kino ngeje bakikoze mu kubanga abantu bali mukwemu bali mukuyomba yi bantu badda kati kijja kya tenga yeyongedde micheza babbo kati soko nyonyolo omuntu mateka kyo bwe okulonda obuluwa busose basoko bala kasa pasete jebera ya kulemedi nga tabajisanga bade mu okulangirira ko obuluwa busoka esanga lwachi mubi kunya mukaga waliwo kabali akaza nyebo Ikoze sewa mkonda mwa kisoni kama pavya atuka chikerezi. Kali kabadi uka waluwa. Simba iwa. Waluwa mbeida. Ani chini nyole ntanga. Chikonfami inganti kali kabadi. Chini nyole ntanga ito kumisho nyeli wali. Nivanga kama pavya atuka chikerezi osinga iwa fima sika jeva. Nazo wafaa kunyo kutu kusikubitu sewa. Sinyo ntanga mati yunebu we sinda primary school ili yao. Mbafu nipipa kusawa nye ze kumacha. Nekana muja ana mbafu nye buzo kusawa bili ze njini njini. So sunyo mwa yalitrik yubachi. So in that whenever you are you wava mu Kampala wakisa bwatu kachikeze watch tegeera so bale soko baba kula facility joining ali binga basoko langeri badamu ni babala nega ni scenario ya shino mulo bayi ko mizo ko bano adira fomu zezimu gatezi wera era babuza ngo mukuru muna ibyo somo bijja wanga babuza sayimu bya bakamba nabagamba a bumanyeti bya bitofu gomba mura byagala byo kusoma njya biba wabyonna neka tumanya buno bulo buli Wacha na posu ya fila gama di district zina kulangiria bululu. Hawa wafu mutawana. Nga wafu gatireli. So tali ya... Nanti nga wambuza, tali gundi, tali center yuku district titula wa gundi za, tibazo gira. Nanti, mwaja nga sivu gati. Mwuchu tegira. Mwaja nga buzi bululu nga wafu teka hao. Mwuchu tiba gati obwa mabaka na machine. Hei wa gama nti wano wa president. Mwaku nga nyavute kupoing session zenja ulu. Nga tumunye wa district ya ni adaji wangu ndo baani. So wali uo mutawana, lechi chaja mpanyuma. Kwa sumi ya wecho siwe chaani. Singa chaani mu district ya sindika mbubu wengize. Chani cha mchua kutegi na timu wa kisono yafu nyewezi ti. Mga ni chatu watu mchua kutegi na imaze kukua kukulangiriwa. Mwachi tegeira. So wali ufuse mneno gama hati uwele wa polling agent. So gata yu vude mrobo ndano vigata gata. So wali uo mutawana. Doza time uiche chise uli banga dene. Nani chimerendo kubuza nti wiki si chenkana bili namba okuva okulonda we kwabayawo lwaki bakibisiza okutuuka ku kino lwaki bali kikoze munaku 32 tumanya nti kali leo chenkana wiki si bili okay zaina ili guide zezali nga dia fomu lwota labikana bichi bade banonyereza bi we biche sinzira ku Yesu kunze nibi za balwisiza ana ye tokoje ya yakalu yagwa zali wana je debating ako fasolo nga jakuba Yoko kwa vitali vingi, shagwa, tuende chidi yako nga banda Uganda, na ye, chaka lusaka na chua angalako. Tuenda kabia yu mukaga, mukaga genda. President yu kakuta Museveni ya yu kende kubulu natuka kumidio ni mukaga, mwe mitwaru ena, mwe kumibili mwichinana, mwe kumibili mwuru nana, mwichinana, mwichenda mwunana, abibitundu atanu mwunana, nubutundu asatu mwunana, songa ate Robert Ssentamu Kyagulanyi, ageze kutunda 35.08% 35.08% atempozi kubululu 3,000,000 mwe mitwaro nkaga mwe 3
mulukumi mubina mwasatu musanvu bwe bulu bwatyo basobola okubanga akungaanya gautereza ko polling stations chinana munya chinana musatu zezali tezibaliddwa azibagezi masino kubanga wala era babaze bululu bitwali 5 mwe 10 nya mu bisatu mwa 5 musanvu basobola okubanga bagabana era bwetyo kakati bino byebisembayo ebiyo fishe bisembayo bino bibafulumiza teri kulanga kulala teri kufulumya byava mu kulonda bilala bino bibisembedde ddala okusinzira ku mukulu Simon mulamuzo byabakama akulira Electoral Commission mu Uganda so kwe kulonda bili abili mugumu okwasitula abawanvu n'abampi kosa n'obunkenke obw'enjawulo naye nga munaye kati kwaggwa ndoza kati ekibulayo mu roadmap y'okulondesa wa president kwe kubanga ate balayira si bwe kiri bajja kulayira ndoza mwezi kujja kwaggwa kutaano bajja okubanga balayira omukulembeze gwanga Yoweri Kaguta Tibuhaurwa Museveni abenga alayira asobola okubanga addamu avuga eggwanga emyaka etaano bwe ginaggwa kati tunalaba ebinaddako mu mwaka 2026 mwebale kubanga mugobere.